mwana wawo no mwana gwenda bidira gwenyamba bawange nanti rode rusajja nabanja atoli mazwe rulimba swali swali peke dona muombe mungu swali wachani womba na siku moja atalijibu abatulaba yonaje musinzide okubera nga mutulaba nze Habiking Uganda muzukuru wa mugema mugamba mutya muri mutya emiri mugitambula gitya abali Uganda ebimirimu egisinga jayimirira olw'embeera ya COVID-19 gye twafuna wave ey'okubiri ate n'omukulembeze w'eggwanga oluvannyuma n'avaayo n'asabira ddala tubeere nga tetukyatambula ebidduka tebikyatambula boda tezikyasobola kuweeka bantu ate mu mbeera y'emu eyo bingi nnyo ebigenze maaso mu wiiki nga bantu bafiriddwa abantu baabwe bw'otalaba ambyulensi 3 oba 2 olaba ambyulensi ezisukka mu 3 okwambuka waggulu ate nga n'okubika mikutu ya social media kugendera ddala maaso so kino kyongera okututiisa naye nga nsaba tuongere obutati wabula tugoberere amateeka ago ge tulina okubeera nga tugoberera tunaaba engalo masiki yo giteekeko togijjaako wamu n'okunaaba engalo tugezeeko okwewa amabanga mu byonna bye tuba tukola kubanga kikulu nnyo kikulu nanyo ddala kale nkwaniriza nnyo byonna gy'osinzidde mu mbeera eno embeera eno erina abantu bangi nnyo beenyigiriza mu bantu bano benyigiriza mulimu abasomesa mulimu bangi nnyo bannange sinza kubamenya ne bamalayo naye ng'okusingira ddala embeera eno enyigiriza nnyo abasomesa kubanga babadde baakaddamu okusomesa ate era ensasagge neddamu neekula kakati nababeera nga baddayo waka so ggwe ali eyo yennanga olinawo ky'olina yamba neighbor kubanga embeera eyatuuse kino kyakomyewo ate nga kikambwe nnyo so gwe alina k'olina osobola okutaasa ani ate alina ate oyinza okubeera eyo munaye ng'olinayo omusomesa gw'omanyi naawe n'obeeraako engeri gy'okola ki gy'oteekawo ettafaali kale olwaleero nsinzidde side zenansa neno nga ndi n'omukulu omukulu ono omusomesa naye ye agenda tunyonyola kubanga twagenze okukola okunoonyereza nga omukulu ye yadda mu byakwoza ngatto nga bw'omulengera n'emirimu limu emirala egy'enjawulo kwegamba ye yakkiriza nti embeera we yajja yatabuka nze Habiking Uganda muzukulu wa mugema nyongera okukujjukiza nti yongera okusubscribinga yongera okusharinga wamu n'okutambuza vidiyo zaffe zino okulabanga ngaokutegeeza gwe ayagala okunfollowinga genda ku Facebook noonya Habiking w'ekitone genda ku Instagram noonya Habiking Uganda Twitter noonya Habiking Uganda ne TikTok kwendi noonya Habiking Uganda ojja kubanga onfuna buterevu nga bwe nkunyonyodde ndina omukulu wano musomesa omukulu oyo gw'olaba ayoza engatto naye ng'ono gw'olaba musomesa ali qualified simanyi kibiina ki kye yali asomesa simanyi mbeera bwemuyisizza naye nga tugenda kugezaako okwogerako naye tunyumyemuko naye atubuulire embeera bwemuyisizza nze Habiking Uganda muzukulu wa mugema neegataako ate tubeere nga tubuuza ku musomesa omukulu sokotereze masiki yeeyo tugoberera amateeka nkwaniriza nnyo kale ssebo naye nsomesa okulaba ogamba otya gye ndi ssebo mugamba otya ssebo soka yanjulira abakulaba amanya agange nze musomesa Ssenyange Tauba mu kaseera kano ndabika ennoni ekyali ku poozi tetukyasikirizibwa kuyingira bibiina olw'embeera eriwo ya COVID nange bwe nalabanga embeera ennyinze amanga ago n'embiro neŋŋamba waayo kantuule wano ntandike okwoleza abantu n'okuyoyotera abantu engatto awamu n'okuzibaddaabiriza mu ngeri emu oba endala nsobole okufuna kyenyinza okugulira famire yange ekyokulya omusomesa Tauba nga tetunagenda wala nnyo nandyagadde okumanya osinziira wa wali osomesa kusomero ki embeera eno yakusangira nali nsomesa mu masomero ng'abiri erimu lirina mu Kasubi eyo eddaali lisaidi z'ekyankwanza eyo naye Museveni kasita yamala tusiba pulezidenti waffe buli omu nadda ewuwe essebo kati bino byokola obitandika mu muggalo guno ogwokubiri oba guli ogwasooka bino nabitandika nga omuggalo guno ogwasooka guba gwali guggwako nemanya nti nno omuntu bw'atafunaako kyayiya kirala kyayinza kunoonyezaamu kakulya akyayinza okusimba mu Uganda muno mutukwaki mwetutambulira so n'olw'ensonga eyo eno feezi yakomyewo
saba ndadde natandikidde okubanga abakozi ba client mbadde mbaje bambuza buza nga tocha tole zanga to nga tocha tudda bidizanga to anange ne ntandikira okay kakati ebintu sibyangu nga omulide omukuru ye yagamba embeera teyagirinda ate kwongera kutabuka yasalabo abeerenga akola omulimu guno ogw'okubeera nga alongoosa engatto kakati omuntu akulaba yandyagadde amanye wali osomesa kibiina ki nali nsomesa kibiina kya siniya yakutaano n'eyomukaaga ng'osomesa subject nsomesa byafaayo sebo history history sebo embeera eno ng'omusomesa kiki kyesinze okubeera nga challenges kizosinza okutunuulira n'ogamba covid ono ekituufu bino atuwadde okusomozebwa bwe kuti ne bwe kuti covid ono obutuufu mbeera mpya mu ggwanga lyaffe naddaali mu uganda era okusomozebwa kungi nnyo kwatuwadde okusookera ddala nti tetumanya ddi lwajja aye tumanya ddi lwe baggalawo aye tumanya ddi lwe baggulawo tife ng'abasomesa embeera bwetuuka mu mbeera bwetyo bagenda ne bagamba nti batuggaddewo tetumanya nti batuggulawo bakwetu ne bwetu so n'obeerawo n'obeerawo n'olinda nti baba n'abaggulawo nkyo oba luli ng'ennaku ziweddeko nga zibagamba zinaana mu bbiri ekintu nekikola ki nekyeyongera kgenda mu maaso kutabuka kano weesanga nga yali abaze ngadde olinawo ka savingiko mu mbeera emu endala oba kakozesezza kakoze ki kaweddewo kati omusajja nga nze alina famiry y'abantu mukaaga n'ontunuulira ddala nga okusomooza kw'amaanyi mu mbeera ey'okubalabirira awamu okubeerawo ng'omuntu okw'okusomooza kwe kusooka okwokubiri temirimu gifa ok nyongera okutegeeza gwe atulaba nti puroguraamu eno eteekebwamu ssente omukulu Gordon Phone Repair asinziira ekyengeraawo ng'omukulu ono akwasaganya ku nsonga z'okukanika amasimu wamu n'okuteekako screen n'ebintu ebirala ebikwatibwa ku simu software ng'oyo bamukolerako ddala kale tukyagenda ddala maaso ndi n'omusomesa ono akyatunyonnyola bingi nnyo wabula nga nnyongera okubakubiriza okunaaba engalo okwambala masiki n'okwewa amabanga tugezeeko okulaba nga tulwanisa obulwadde buno kubanga tebulina ddagala soeba bukusanze ate bukuyisiza ddala nsi bulungi nkyali n'omusomesa waffe akyatunyonnyola kakati kyenjagala njagala twogere ku muggalo ogwasooka ogwasookera ddala ogukuba gwali mukambwe nnyo buli kimu kyayimirizibwa guno nagwo mukambwe lwakuba nti mukambwe kubanga abantu gubasanze mu bwavu but kyenjagala okusinga okwogerako gwe muggalo guli ogwasooka nti go abantu gwabasanga tebeetegese guno gubadde gusuubirwa lwakuba gusanze abantu era tebanaddamu okukola muggalo guno gutulimu guno ogwokubiri gwe gusinza obubi okusinzira ku guli ogwasooka nawankubadde guli twali tetugwetegekedde naye atisti twali mu mbeera nti twali tubadde nga tukola era nga tubadde nga nga tetwali bubi nnyonnyonnyo ngaate kuno okola ki nga guno kuba guno twali twakaddamu myezi esatu ate omusajja naddamu naakola ki n'atusiba kakati no twesanga nti twali tuli twexhaustinga nnyo nga twamala dde okwemalako buli kimu katwano tubadde tutandisa okugattagatta tutandisa opulaninga naye engeri gye tugenda okuba nga tubeezaawo obulamu wamu n'okukola strategi ezi okulaba nga tutandika okudda mu kusomesa ddala abaana tusobole okubayisa naye ate omusajja mu ngeri emu obenda nakola ki so kaakati njagala okutegeeza nti omuggalo guno gwe gusinga obubi bwekompeyalingana guli ogukakola ki ogwasooka essebo kakati ogwasooka guno gukusanga wa gwasooka era gwansanga era tuli mu kusomesa nale saidi zeye kyankwanzi nga tusomesa mu ngeri omu eba endala ebatuggala era yinga presidential directive bwozimanyi era bwetu ne tudde mu maka gaffe netutambuza obulamu ne tubeera mu muggalo nga baali batutegeezezza essebo kati kyembuuza okukomawo otya ekampala kubanga gwali muggalo jjukira total lockdown ojja otya okukomawo ekampala kyekifaananyi kyenjagala okufuna twatambula okuva ekyankwanzi maye ekyankwanzi waliyo nnyo emmotoka zino ezaamata ezaamanda twakozesa ezo kuba zo zo zibadde tebazisiba ezo zikyatambula ku makubo kweziri essebo omwajiranga kuli wagulu twajjanga tulina okudde wakati munange
abana bafa batulabe kwa tunabereyo tubereyo esebo abasomesa basinga bayiya lwakuba nti kale gwe ebina byogeddeko byosomesa tewali okuyiya konna abasomesa basinga bayiya abana batandika okulima abana babeeranga balina abaana bebakoochinga gwe toyinaawo nga tonna yiya kino toyinaawo kalimu kwasooka kuyiya akalimu akokoochinga kaaliwo kasooka tekaba nti kalimu kakuyiya gwe tekuba na mulimu kubanga olwedde obamusomesa olyaga jangu mpitiemu nkoochingeko ku mwana wange n'ogenda naye nagenda ebbira abaana byo byonyini kale mu kusooka ddala kyali kya mwezi gumu nga tusuubira kikigenda kuggwa naye ate omwezi ne gukwata omulala omwezi ne gukwata omulala ennaku ne zifuuka 2014 okanga n'oli abadde akuwa akasente nako takyakakuwa alabye ekintu kikoze eki kale n'olwensonga eyo ne ŋŋenda okulaba nga byonna tebiyina we biyinza kunsindika okuggyako okweyiyiza akaki akalimu kano akanga akempolampola ak'emikono tusobola kutuulirawo waka ye munnange oba oliawo oli nakuleetayo ekigatto n'okyesaako eddagala nakuwaayo 10 esebo famire twogere ku famire okusoomoozebwa ki ng'omusajja alina famire alina abaana 6 kw'osinza okusanga mu mbeera eno ya covid okusoomoozebwa kunene nnyo wabula kyendabira guno omuggalo okusoomooza okulinga okunene kwe nalabye kwakumpi kwagala kukyawagana mu maka nakuleeta na nnyumba mpitirivu noweesanga olw'okuba nti omukyala oba omwana ajja kukusaba nga bwe yali akusaba luli byetaago tebiggwayo amanda ga buli lunaku ogenda okwesanga mu mbeera emu naawe omuzzeemu sibuki si bulungi ate ekintu ekyo kyesaagalya ddala mu bulamu bwawe kugamba embeera eno ereeseewo obusungu mu maka obusungu tomanya nawa gye buva tomanya nawa gye buva wabula weesanga onyiiza weesanga omuntu omuzzeemu bubi jjo yakusabye kino nolina kyokka tokyakola kwegamba mu mbeera bwetyo empalirizo ga kankeere ntule ku kkubo kuno ngezeeko okulaba nga mbaako kyenyingiza n'okusinga okutula ewaka ate kuba ewaka wavaayo ebizibu byeyo byakuyomba kuyomba buyombi nakutabuka n'abantu b'ewaka olw'ensonga eyo yensonga lwaki munnange ondaba wano ngera sibaddeemu nakakutya konna nti ate banandaba ti ate musomesa ate biki biki singaffe abasomesa basomeserezza ebbanga wesanga nga nabadde ejjuuzi mpulira nayinjomyako n'omusomesa omu nagamba naye oyina lo noteba lo bubakuba kusoberwa ate oba onaalyaki tukira abantu tebakyagaba ssente soka n'okubira omuntu essimu nakuweerezayo omutwalo kutukaa nga kiyitiridde okusabiriza kususe ate omuntu yenna nga wamanyira okwekolera otuuka nga ebintu by'okusabiriza bino olaira nga nakyo si kintu kyo nsi nsongayo nga si kirungi tekirunyuma kuba munnanga jjukira nti tubadde mu mbeera ate guno mbadde nga wenagaye nti kuno eno lockdown yatuyisizza bubi nti tubadde oba tugalawo luli twetwaddamu okuba ng'abasomesa baatuzza bibabadde byampalo twagala netwesanganga nga basooka tuwa siniya 4 ne siniya 6 kakati bakama baffe ne batuteeka ku peace rate newesanganga luli tebali abaali bafuna omusaala luli tetukyafuna musaala ngaowesanga nga osomesa olunaku lumu ne bakuwayo ke bakuwadde aye nako nojja n'okola ki nako n'okalya n'okalya ewaka tetubadde na saving this time round kyovala guno omuggalo gw'baganda bange simanyi naye nga twetaaga buyambi omusomesa yetaaga kulowoozebwako ate bwe olaba pulezidenti bw'aba ayogera pulezidenti Museveni tekonsidali nga basomesa nga nno kintu kiri awo ogenda okulaba naluli nawulira nti ku muggalo guli ogwasooka abasomesa tebabajjamu mu bintu byakawunga so nga naffe tuba tetuli buki tuli bulungi naddala ffe abasomesa ba private ate njagala era ndowooza nkose omukisa guno ntegeeze ngaekikwatako nti ba private teachers bebasinga kumpi obuki bebasinga kumpi obungi wesanga nga tubeereyo mu masomero aga private netusomesa ate tuli bangi tetuli ku payroll twesanga nti embeera ngeno bwejene eya pandemic nga gyetwasanze gyetutategeera obulungi tumaliriza tusafalinganyo kubanga ne bakama baffe amasimu gaffe bagalemerawo okolaki oba tebakyagakwata asobosoka nakwatawo no wiiki esooka 2 eginuko eyokubiri takyakukola kuba kimanyi nti obanja oba ogenda musabayo kaki so njagala nnyo abakikwatako bamanye nti ba private teachers we are facing a lot of challenges
batuyambe era babakole enteekateeka batulowoozeeko nnyo waleme kutududdisa ate buki udisa otherwise bagenda tugoba mu profession bajja tugobamu ate nga abasomesa mwabateekateeka abaana ne bapresidenti bonna bali ku ntebe ayita mu mikono gya musomesa abasomesa twegumya nnyo tugiyita calling kuba omulimu gwaffe tize calling musomesa omu yaŋŋamba nti abasomesa twafuuka bupande fe abalagirira abaana betusomesa nti yita wano ssente ziri wali yita wano bw'onaakola kyonna kino ojja kufuna ssente ojja kubeera bulungi fe ne tusigalawo nga sign post tojovuba twetaaga okulowolezebwako nnyo twogere ku nsonga eyo nti omusomesa asomesa omwana n'amusomesa dokita omutuufu alina kukola bino ne bino temukirowoozanko ng'abasomesa n'ogamba naye bino byensomesa abaana nze sisobola bikola oba mugenda kweno eŋŋomba egamba nti omuganga teyeeganga era ndowooza omuganga teyeeganga naye omuntu obusomesa eyo professional ate esomesa bali kuvuma temusobola kufuuka kiri naye muyina kusooka kubateekateeka kuba naawe kyewateekateekebwa okukola ki okaso si buli omuntu yateekateekebwa kukola ki kukola ekyo so n'olw'ensonga eyo fe tetufaayo bona tubasomeseza tubateeseteese tubalaze ekyokukola abamu bafunyeemu era oba oliawo nakkubira kasimu naga nti masita timunnange mbeeri bweti ne bweti naye kasodda kakukola ki kate kyeffe kyokisanyusa nnyo ngaabaki abasomesa naye nga bwenkae nti obusomesa calling wetulika naye singa tuba na nteekateeka aba gavumenti bwetatuteekateekera bulungi tugenda kukyawa obusomesa ate basange nga banoonya obusomesa kale olaba luli guli omugalo ogwasooka era bangi baakola ki bangi baava kivaamu bangi bakivaamu so na guno gugenda kwongera okutuggyamu bangi kubaka tulaba nti embeera bweti bwerabise yongera kutabuka ate bwa obulamu bwongera kukola ki kugenda mu maaso alhamdulillah mukama wadde akyatuwadde obuki akyatuwadde obulamu tetunnalwala so tujja kwesanga nga mweyo embeera yonna yonna tubuduseemu ate nga eggwanga lituuka okunoonya abasomesa nga tekyakola ki nga tekyabalaba essebo kakati kyenjagala osomesa obukoledde emyaka emeka obusomesa mbukoledde emyaka kati nga 15 mbuluddemu ddala experience olina nene njagala twogere ku experience yo ng'omusomesa olowooza embeera eno eyisizza etya abayizi kubanga mulimu abayizi kati bwotunuulira ababadde mu senior one nti babadde baakaddamu aye ne babagamba bayimirizibwe ekitegeeza ebiddamu omuyizi agenda kudda mu senior one omwaka ogwokubiri ngaali mu kibiina eki yandibadde nga saawa zina ba tagenda mu senior 3 olowooza embeera eno eyisizza etya abayizi ku experience yo ng'omusomesa emyaka 14 kakati njagala nkubuulire ssebo kyonna kyonna ekigenda mu maaso mu ggwanga education sector ekoseddwa nnyo tukuvuddeko nti olaba luli nafuba nnyo neŋŋamba tikanzireyo nsome naye ku luno era njagala okutegeeza nti abayizi bangi bagenda kwesala abayizi bagenda kufumbirwa ola omuyizi anaŋamba nokuŋamba muyizi ola omuyizi aŋamba nti masita bannange luli nalwana ne batampasa komyewo kumanya nze nakoze eki kale covid ono ayisizza bubi nnyo amasomero ate ayisizza nnyo bubi abasomesa si bayizi bokka n'abazadde nabo bali disgusted baali bakamala okusasola obusente bwabwa fiizi kakati ate ne babagaziba kakati omuzadde naye alusi omulimu wabazadde amumanyi abataaga olusi n'ebyesente azonzibu nga naye agatagata bugasigasi osasola ki fiizi ati bwalaba naddala abazadde abalina abaana abawala bwalaba kiri ali disgusted aleme okuddamu okusomesa abaki wakusasulira mwana fees so njaga kutegeeza nti ebyokusoma tebigenda kusigala kyekimu okusoma
bana banji bagenda kuvamu mulimo na abanda bo buli akatinga yabali bakanga basanyufaga oh kino si kirabanga twaona okola ki kikira okusoma nako si kyekintu ekyangu ng'oli muyizi yabamba baba tusika basike basindika basindike munange kati ate kino ekintu kiringa ekibayambye okutuukiriza ebintu birabyo ebitayagala kukola ki ebitayagala kusoma so njagala kukakasa nti abayizi bayizi batono nnyo abagenda okudda mu masomero era katusabe otherwise fe kiba kyaffecting omulimu gwaffe kubanga abayizi bwe batalina ffe tetuba na mulimu ekyemusinga okwetaaga enamba y'abayizi okubeera bangi ate kati eggwanga libeewo litya nga terina tebaabaana abantu tebasomye nga education sector naffe of course eggwanga lisobola kubeerawo nga abaana basomye nga of course system zigenda mu maaso ono dati nti simanyina ku maka kyetugende naye kagundi honorable minister of ebyenjigiriza yali agezezza okuleeta curriculum empya mu baana abasinia wano era nkakasa yebadde nnungi lwakuba te naye ate yagwamu ebintu yaki bya covid abaana bali tebannagitegeera ate covid uyo nakola ki nagiwa kakati kigenda kuba kizibu ate kiyinza okubayisa obikongwa n'okuddamu ekibiina emirundi esatu oba ebiri kijja kukola ki kijja mumalamu amaanyi ebyokusoma akole ki kuveeko essebo okay kakati twagala tutunulire eki ensonga eno golowooza lwaki gavumenti mu byonna okuva covid we yajja lockdown yasooka nene eyokubiri mu byonna ebisinza okutunuulirwa abasomesa n'omukulembeze w'eggwanga tavangayoko n'agamba basomesa tugenda bakolera bwe tuti ne bwe tuti kubanga bw'otunuulira ng'oggyeeko abasumba abamakanisa nti bo balina opportunity nti sande ngaezo abalina obusobozi basobola okuweereza ku mikutu gyabwe gya social media wamu ne TV ez'enjawulo zisobola okusigala nga zibalaga wabula mmwe tewaliwo option ndala gye muyinza kusigala nga musurvivinga oza laki gavumenti ebatunulidde nnyo nga ate mukola omulimu gw'amaanyi nnyo mu ggwanga okulaba nga muteekateeka abo bonna kabe bamemba ba paliyamenti n'abantu abalala ab'enjawulo ab'amaanyi mu ggwanga naye ate mu mbeera eno temutunuuliddwa nnyo ng'abantu ab'obuvunaanyizibwa sijja kulimba nti gavumenti etukoze bulungi kusinza byonna bino ebyemigolo webyajjanga bwe nasoose okugamba musomesa teyasooka kutye teyalowoozebwako era mujjukira bulungi ndowooza abaali mu mawulire eyo ababeera mu mawulire tewamu abasomesa batandika okukola emirimu egy'enjawulo ate egimu nga giri dubias kubanga alogo nnawulyako basalize emukono eyo ng'abaamukwata mu njaga ye ate atandise okulima enjaga ye abalala batandika okulizootinga mumirimu egikyandibadde mirungi oluusi egimenya amaki amateeka kitegeeza nti gavumenti teyatufaako bulungi ekyokubiri ensonga ya kawunga mu kugera kwa pulezidenti Museveni mu muggalo ogwasooka abasomesa teyabatwalanga abantu baali beetaaga kaki kawunga era teyabawa naye mu buganda wange nga bwe nkugambye nti abasomesa bangi fe abali mu private sex schools tubonaabona tukola mmere ya leero okola peace rate tebakusasula kogattagatta n'otambulako transport n'owesanga ng'okola ki okamalawo tolina okusavinga tokola ki tosavinga ate nno nze ndowooza nti gavumenti yandibadde kati ku luno etunuulira nti musomesa asaanibwa okukola ki okufiibwako musomesa asaanibwa okufiirwako omusomesa asaanibwa okuba nga bamuteekateeka kati nalabye ebintu waliwo ebintu byenawuliddeko waliwo munange yankubiddeeyo sajja atuyadda na mumatooke naŋŋama nangi eno nga munaye tuyeye tetunaakola tutya kaakati yaŋŋambye yadde yaŋŋambye bo babeera ku social media okuba ebitambula nti waliwo batandise okuwandiika abasomesa naye abasomesa nga batuwandiise naye tevangayo kandi waliwo n'obusente bwe nawulira nti babaali biliyoni oba abiri oba abiri mu bbiri baganda bange tetufunaako yadde ekiku yadde ekikumi kaakati ebyo byonna byonna simanyi naye kansabe nti minisita w'ebyenjigiriza wamu ne abakwatibwako balabe nga atlist tubaako ekintu kulundi atlist naffe tuleme ate kubakati olankana akalimu kange singa mbeera ninamu kakapito kange nga kegira nga nina ewantu wange nga walungi si ku kkubo kuno kunsanze nga nange nsobola okuba nga njoza
bwentunga ate nayo bwensubula bwentekateeka mu nekugundi nga artist basobola n'okugulaagulako artist tewaba wabi naye ekizibu ekibaawo nti kati nga bwe navaayo musajja wattu ku ssomero baatusuubiza busuubiza kutusindikira kawunga mpaka n'olwalyo ate tusobola kuddawo okubirebani obanje kawunga okubireba kamabungo babuuza kaki babuuza kabunga n'olwensonga eyo tusaba gavumenti ku luno bambye tuteeketeeke tufeeko eme kutufuulya ddala te ng'abantu ffe abaazi omusango okufuuka abaki abasomesa kale abannaffe bali aba gavumenti bakasente kaabwe kasigala kakola ki kajja naye nga bwe nkugambye nti pasentage ennene y'abasomesa eri mu private ate n'ogenda ku gavumenti si kyekintu ekyange ekiri awo okugenda gavumenti oteekeddwa okuba ng'olinamu naawe kasente kubanga bituuka intervyu tuzikoze nolwoo zituuka ng'olina okuteekamu kaki ku kasente n'olwensonga eyo mulina nsaba gavumenti ekole ki tulowoozeeko fa private teachers nti twetaagira ddala obuyambi bwabo kubanga tugenda kukulizootinga ku dubious means ey'okusurvivinga twesanga tusanse okukola emirimu egimenya kumpi amateeka si omanyi akyogerako si yakireeta naye bw'onyigiriza nyo ennyindo oluusi okola ki ogireeta omusaayi essebo nze Habi King Uganda muzzukulu wa Mugema nga nyongera okujjukiza nti covid gyali ate covid wadala yongera okwambala mask yongera okunaaba engalo yongera okusanitizinga twongera okweya mabanga okwongera okulaba nga tulwanisa ekirwadde kino abo bonna emirimu gyabwe gyayimiriziddwa twongera okubasabira nti temugwamu maanyi ate embeera eno tekusindikiriza kukola mirimu mirala gimenya mateeka tugezeeko okugumiikiriza kubanga ate twekwase katonda kubanga wali katonda tewali kitaggwa nkyalina omusomesa waffe ono mu mbeera eno bingi nnyo byetuwulidde ku luno gavumenti yavuddeyo negamba tegenda kubanga etuwa kawunga wabula kyegenda okukola egenda kubanga etuweereza ka mobile money so tetumanyi oba buli muntu anaafuna ka mobile money ako oba bigenda kubeera nga ebya luli luli akawunga baagamba kagenda kutabaala eggwanga kumpi lyonna naye era waliwo abo abataafuna kawunga so nga wetwaliddeko omusomesa waffe yagambe ye ali omu ku abo abataafuna kawunga so tugenda kutandikira awo kakati mukulu njagala kwongera kuntangazaamu ng'omusomesa obadde otugambe nti gavumenti teyatunuulira nnyo musomesa mu mbeera eno ey'omuggalo ogwasooka gwonna gwe mwaka mulamba ogwali beddu nga omusomesa tatunuuliddwa olowooza anyway n'abazadde era tebali bulungi kuba twandigambye nti oba abazadde bandyekozeemu omulimu ne babaako engeri gye bayambamu abasomesa abasomesa ngammwe emirimu egy'enjawulo gikola obubiina waliwo bwebayita busako gikola obubiina obw'enjawulo ne bugezaako okulaba nga bakwasaganyiza wamu temwalinawo bubiina bwe mwali musevingamu tegeeza muganda wange tukoze bubiina ffe ng'abasomesa tulina ekibiina ekitugattiramu bakita unatu ekyo kyekiri waggulu kyambula naye ffe ngaasomesa eno wansi kwawa ku live yaffe ya wansi tukoze obubiina recently mu covid oyo yatandika twakola ekibiina kirina registered era ne batusuubiza nti sente bagenda zitugabira okuyita mu saccos njagala okutegeeza muganda wange tetufunanga ku sente asimanyi waliwo omusomesa yali avuddeyo n'afuna sente oyo ndowooza yazifuna yeebaze mukama naye nga bangi tebaakola ki tebaafuna naye ng'ebiina tubikola era tubirina naye munnange simanyi sente gye zikola ki gye ziggweera essebo naye nga ebiina tubirina muganda tewaliwo olunaku lwe baali babayiseeko nti babasomesa ab'ekibiina bwekiti ne mugenda ne mubaako meeting zemutuulamu teri kubanga bibiina bye twali tusuubira nti oluusi ate ku luno bye baatukozesa bino ebya speed bo byali twali tutagetinga kuba nti oba gavumenti egenda tutwayo kaki kasente naye tewaali sente zetwafuna naye tuwulira mu ŋŋambo mba sente zino bambe balina kati zikyaliyo oba mu gundi oba ziriwa bukosize simanyi nakumanya bantu bakolaawo mu bbanga mu system weziremedde biliyoni abiri mu biri oba mwemu tufunanga ku sente emabegakaawo twalabako bapromota b'ebivulu gavumenti yavaayo negaa buli abategeka ebivulu
nebiyimirizibwa abakola loss ba kwata sente nebazibawa so baba omuntu ategeke bibuli yatunulirwa era nayambi wa dera ngao bimanyi system era sigala waluwa batafunye na ye mwenga mabasomesa lwachi ate namwe kubangira na mumulinga ba libategese chivulu ne chiyimirizibwa mumbere eno ogoroza kugamba bana abantu bakule no government ekulolesa dantu okusoma kufu aba bantu bulaba abebivulu bo ulira abo bawe sente actually bazibane no uri anti bazirwani ano bazirwani amu kubote bakola chi te basoma nebo bavudone bafuna sente kuno uruzo bafa basomesa tetu fitwa abachi songa fa abandi badde bakola chi basokebwako ate fu musa bongeje ba training ambo bono ganti naye kangende ku street ne karakase ate ngo musomesa se chifana nchi kirungi ndoza ngeje ba tutende kamu nengeje twateka tekwa mu twesanga fe tuina kuba basirifu ne tuberanga tuli mu bintu bya kusemba bulichi bulikasera nozanga at the end of it all kimuganyiddwa nebali ababivula bekubira enduru ogendo ka bonga bakoze echi bonga bafunyemu kandi nsonge nubirawo nga muri tuli mu mbera ya kubantu fe fe tuli hambo tuli bachuita nko konjero katwana nakuno kube dagale ngatu nokoze ngato z'abantu kuchalo chinzo okunjogeza ko omusajjale yakubya dagale ngato lelo musoma sauli nechibanga nzizizo muchi songa ate bera bidi nti ewaka abantu beetaaga okulya neetaaga okulya ng'omuntu twetaaga okubeerawo ng'abantu kino kye twajjamu kino kitwatuukako tetumanyi nayo gye tutandikidde tetumanye kirigenda kola ki kuggwa kano olw'ensonga eyo nti abasomesa fe tukeepinga calm tukeepinga professional wesanga tulina kuba nduulu era nowesanga togenda tofunyeemu olwo ye bana bakuba enduulu abasobola okukwata ebipande ne beekalakaasa ate bo ne bakola ki bo ne bafunamu olw'ensonga eyo yensongo osanga lwaki bana ab'ebivulu bo bafuna akasente twabasomesa tukyatudde buki tuyiwuliza amatu nti abantu bafuna ki bafuna sente esebo embeera eno nga bwogirabye minisita yavuddeyo n'agamba nti prime minister yavuddeyo n'agamba nti agenda kubanga yadde vice president prime minister yavuddeyo n'agamba nti buli muntu agenda kubanga afuna sente zino ku mobile money wabula ate ne bavaayo ne bagamba nti sente zino zigenda kuba bagenda singa kutunya nyumba vulnerables nakinyonyola nti ba vulnerables be bantu ngo ina line nga receiving nga 15 mulisti yao wagenda kufuna oli mulisti yao wagenda kufuna sente oba nayo receiving aka 5 tuli mulisti mimi ndi tegedde chintu chino nti abantu bonna kumpi ba vulnerables provided inti omuntu yafuuka vulnerable kakati tunuulire eyi ensonga era nabadde eddanga nakyalinze mudda ne bannange nagale tunaafuna akasente omanyi ffe abasomesa tubeera oluusi ku masomero eyo era minisita njagala akimanyi nti oluusi abaana bakozesa amasimu gaffe oluusi omwana ayagala kwogerako ne muzadde bwe n'omuwakasimu kakole ki kati omuzadde bwakuba omwana wakuba ekusumi omwana nayogera n'omuzadde nagamba omuzadde nti bandi bubi ku fees nti nteeraako no kasiki kasukulu fees nowesanga kalayiniko bakasindikiddeko fees mitwalo ngana ez'omwana nawe n'ozimugirako n'ozimuwa kakati embeera bwe natuukamu eyo anga basomesa bangi tebajja kukola ki bajja kufuna sente bakimanye nti amasimu ne bafunirako akaki akasente so ojja kwesanga nga layini zaffe zayitwako sente ezo ze bagamba nti 2-3-5 naye nga tezaali ki teziba za musomesa so nowesanga nga mu mbeera bwetyo omusomesa ayinza okumaliriza aviriddemu awo bangi abagenda oviiramu bangi nnyonyonyonyo kubanga abasomesa bagabagabanya amasimu mu baana abo nebasindikirako obuki obusente bazikozesa nnyo nga media of exchange nga abazadde bali eri nakubira omusomesa gwembakkiriza kuba namasimu kusomera tubakkiriza kuba namasimu muzadde ayinamu omusomesa gwayinamu obwesigwa namukola namugamba nti nkuteeddeko akasente ako nkutereddeko kafiiza ako omwana mumpeerayo ne pocket money w'ebiri ate gwe talinalaga nti gwe nawe nkuteereddeko omuki ate ezizo oluusi zezikolaki zezigenderamu so embeera bwetyo tuyinza okwesanga tumisinze ugubanga noomukisa nago weeguli kubanga naye ebintu bya gavumenti nga bobimanyi prime minister mupya naye yazze n'akantu kakapya mu butuufu
banachiko yabana Uganda bupufa jakuba akozo ba minister obutufu kubanga abantu tebali buki tebali bulungi oluza yandizemu na atfula na kirooza ako engeri ntufu je bali nokuchikolamu kubanga boyogera botyo oja kusanga nganze bwalo yakozisa akasimu yange na nebamutera akakadde kamwa akasente we mitwala atano ekitegeeza ngatezali zange bantu banja bali mu mbeera nga gye ndimu bantu banja bali mu mbeera nga gy'olimu ekitegeeza bagamba nti bantu banji bobali laini yali lisibinzeeko emitwalo atano ekitegeeza abantu banji abatagenda kufuna ssente ate ngaera banji abali obubi kati nkwadde ekyokulabirako nze ngaekyabasomesa kugambye laini zaabwe ziyitwako ssente nga ssente za fees kituufu mu masomero agamu tekikkirizibwa naye nga bw'omanyi omusasula ti muntu mwokolera bazadde baba oluusi bakufunamu obwesigwa oluusi n'abaana ne bakubeera nga muli bamukwano muli close hawadi omuzadde n'agamba nti master nti akasente ako nsindise akasente okampeera ebbaasa 5,000 nti kakati n'omwana ojja kumumpeerako 5 oba 3 gyaki kakati nowesanga nga gwe omusomesa akasente kayise ku ssimu yo naye nga amazima katonda muggulu bwe banakozesa eyo enkola ekituufu kiri nti bakole bati kule batule tebijja kukola ki tebijja kukola yesebo omukulembeze botunuya ne business ndale zitali za byakulya zonna ziggaddwa so ngaate omuntu oyeetaaga engatto omuntu yeetaaga sapato omuntu yeetaaga ebintu ebirala byonna embeera eyo gyogerako ki kale nga ekyokuba ngaekyaddagali engatto ekyo kyo nze ndigula mu buno obuduuka obutolotolodde buno obwa retail president yabukiriza bukole naye wale yange ri nti nabo bwe banaabaggwako bo bali aba retail banaasuubula wa ekyokubiri nagenze okugenda jjo nadde engula yakalagala wano akalagala k'engatto akabadde ak'olukumi ebitaano kati baakatadde 10 mmeka kitegeeza nti eyo enkola oba eyo embeera eriwo ti buli kimu egenda kuba nga ki ekisigala kidde eri final consumer nti oli bwe kimba kimu akirina ajja kukola ki ajja kutukisa era kati akalagala baakansedde 12 oba ate nange era nange nina okwongezaamu abadde akubira ennusu 10 ngenda kutandika kukubira nusu 15 tusobola okugattagatta omuntu abeeko kakola ki abalansi nga abeeko omuntu kasobola okubako kafunako nakalyako kubanga byakulyako essebo nga owulidde yembeera y'omusomesa gyalimu nga bwatuyudde naye nze kyenjagala okugamba bannayuganda na abali wano n'abatali mu Uganda embeera yo yanjala ekituufu kyo abantu enjala ebaluma enjala etuluma nga nange sejjeemu kubanga ekitufu yo embeera bwoba tolina ntambula ogenda kukola otya nze sirina ntambula kwegamba olina kutambuza bigere okulaba nga otuuka ku muntu gw'olina okugyako emboozi nga bwe mumanyi abazze bagobeera Habiking Uganda tugezaako okulaba nga tunoonya abantu baffe abali mu mbeera embi we reach out netugezaako okulaba nga tubayamba naye essaawa zino otuula neweebuuza abantu baffe bali ku ki bali mu bitundu ebyekubidde emabbali g'ekibuga ogenda muyamba otya tolina sente tewa onamuweereza mobile money so embeera bwe yatuuse buli omu ayambe munne ayinamu 10 waako munne 3 oba 2 ayinamu 10,000 waako tugezeeko okulaba nga twerwanako feeka kubanga eno embeera ku luno ate tusanze mu budde nga buzibu nnyo ekituufu nga abantu tebalina sente abantu bagezaako okudda ate nekiddamu nekijja tetusobola kiwakanya kubanga kyaddala tulabyeko bantu baziika abantu baabwe enkya n'eggulo
bintu byatabuse nti omuntu wafana otamuziika nako toyina ngeri gyosobola genda toli nsesho waka ndiobo nebuzabuza n'ogenda ambulance tesobola kubatikka mwenna mugendera omwo kwegamba embeera nzibu nnyo embeera ya njala so gwe alina kyoyina ng'olinayo gw'omanyi funa engeri gy'omuyambamu buli omu ayambe munne okulaba nga tuyita mu mbeera eno naye nga kijja kuggwa katulabe ennaku zinaanamu ebbiri we zinaggwera okujjako omukulembeze waffe tumumanyi ayinza okujja nga zikyagenda maaso nayongerayo anamu bbiri endala kati zinaaba zisazizaamu abatazibala so tuba tutandika anamu bbiri empya ekyo bwe kituli kize nga kitambula kakati nga tumaliriza n'omusomesa embeera eno kyesinza okukuwa nga ekyokuyiga embeera eno weewaawo erimu okusoomoozebwa kungi naye era empadde ekyokuyiga ebyokuyiga bingi tokakyala byonna empadde okuyiga nti okwagala nnyo famire yo okwagala nnyo mukyala wo oba omulina okuwa famire obuddo nomubiseera nga toli mu bintu bya covid bino ebyomuggalo wabula nga ne bwoba oli bize funayo obuddo obeere ne famire yo then empadde n'okuyiga nti tulinamu ab'emikwano abakyali genuini netumanya nekinjigiza nti tulinamu n'abatali mikwano gyaffe naye bunaku nga befuula biki nakyo ekinjigiriza te nekisembayo enjigiza nze njigiza byosomye things academic byahistory ebiki ebyo ebikuteekamu wabula kiki kyosigala kyofunamu ngaomaze okukola ki kale kindaga nti nti okusobola okuba nga nsobola okutuula wano nenfuna obuvumu nenkwata engato y'omuntu nenjikuuta nenjooza ekyo nno nakyo embeera ya covid ekoze eki ekinjigiriza oluvannyuma lw'okumanya nti teri muntu agenda kukeera ku makya wuukukonkona kuleetera ki kuleetera ttooke kuleetera akawunga kuleetera bijanjaalo oba teyinza kukubira nti out of blue olina kukubira ngaera bwe tusaba nti singa buli omu akikola olina kwira munne bw'aba alinamu n'amugamba nti owaayi jangu wano tusinkane waggulu wano okimewo emitwalo etaano titeri muntu teweri akuwa ssente omusajja omuyimba omu yayima n'agamba nti oli omuntu oli okuwa ebbiri abamuki so nenkitegeera nti omuntu nga tolina kyokedde kukola tosobola kufuna ssente ate bwoba olina obuvunaanyizibwa nga nze mba ngenda kufa covid kubanga ate covid ayinza okunzita mu mbeera nti sikyasobola following SOPs enjala ennuma omuntu ng'enjala emuluma abeera omuntu omuyala yenna abeera musungu wava abeera nothing to lose kitegeeza nti mu buli ngeri yonna yonna olina kubaako kyokola oba tulimu eno mbeera ya muggalo oba si ya muggalo okusobola okufuna akaki akasente so bannange bonna abayinza okuba nga bandaba tichawo oba ndi student wo oba ndi mukwano gwo oba olikoligi anti tuyige okukola teri mulimu mubi provided ogujjamu akaki akusente akokulya kuba kati guno omulimu gwenkola si gwe gugenda okungagawaza wabula omulimu ogusobola okumakinga nsurviving mwene embeera gyetukola ki tulimu so covid-19 enjigiriza okuba omuvumu okujjawo okuswala okujjawo ensonyi obutatya okusobola okweŋŋanga omulimu gwonna provided guvaamu akasente oli kasobola okukozesa okulabirira obulamu bwe awamu ne famire ye abaana be na buli omu lansaba nti kino sijja kukirekeraawo netuliba tuzeemu kantu kanye kano kajja kubeerawo wendafuna akadde nafuna nga akadde wako weekend ngaoko anzijambako kenkolakola tulabe nga nsobola okukimaintaininga ndabe nga nsobola okukijjamu era amagezi bizinesi eno tugereku ka bizinesi ku kano katono nyo bizinesi eno bwogitunuulira olabira ddala nga
siyeetaaga capital w'essente nnyingi ennyo. Omuntu ayinza okubeera eyo ng'akulaba oba ng'ali mu America oba ng'ali mu nsi endala ng'akumanyi n'ayagala akuteeremu omukono. Kakapito ka oyinza kwetaaga capital w'essente mmeka okwongeramu naawe otuukiriza ekirooto ekyo kubanga oyinza okuba nga naawe wakitandika ogamba singa abaafunye ssente nyinza n'ofuna ebyuma ne nkolera da roundre ne mba nga nkola emirimu egy'enjawulo kubagoga nga bw'oli bw'oti tegukuswaza ate oli mu malivu ogutwala mu maaso n'ebyo binaaba bizeemu. Kakati of course buli omu oba owulira ng'ayogera aba yeetaaga capital. Naye capital gwe neetaaga nze si yali awo nti mungi nnyo fusoka za byonna capital namufuna. Capital gwe nafuna kwe kukkiriza nti tewali kyakukola nti tewali kyakukola wabula okukola obutatya okubeera omuvumu n'okutandika ekirungi nti natandika era nammwe wano wemunsangidde wabula nsaba nti tuli mu mbeera nti buli omu tindikamu yeetaagamu obuyambi ti oli bonna oliko nakaaba alina sijjaga nti kubanga capital tasobola kugwayo kubanga bino ebintu byokkeera ku makya n'osaba Katonda capital asooka kufuna baki kufuna bakasitoma bajje baclients bajje bakole tubalongoose so nsuubira nti sooka kukijjano nenkigaziya nentandika obanga kidobbi ekinene kilaundale ekinene naye mu kusookera ddala sijja kugamba nti neetaaga ssente bweziti abula buli omu asobola okubako kaganto omusajja oyo kamusindike omusajja oyo kamusindike omusajja kamusindike bintu byakusindika busindisi kusindikamu kusindikamu osanga nti nange nasinziira okwo nembako kyengaziya mu ka small business kange kano akenatandika mu mbeera eyabya covid kuba osanga singa teyali covid nandibadde nga sikola ki obwongo bwandibadde wali munoni ate oluusi nesigaziyaki bwongo ne kakati singa omufuna engeri oli gyayinza okugamba nti musajja okamusindikemu obuvumu bwekamusindikemu kitegeeza nti osanga okuva wano nange nsobola okupulaanira kati nkigezezza ntya kituuse kitya ku level nti nakyo kisobola okubaako n'omuntu omulala gwe kiyinza okuba nga kimu eky'employi ngaoba kigaziwa mu mbeera emu oba n'okinspiringa abalala actually mu mbeera emu obenda naddala abasomesa banange be mmanyi obulungi okuyingi magezi ki gwe abasomesa bano kasooli ku kubo ayoza engoye z'abantu abaana bandaba batya nga nze sika chips emirimu mingi nyoakuvudde kubaaliwo abasika chapati waliwo abakola emirimu mingi nyo batutwabalabaawo ku mativi naye abo abakyalimu okutya magezi genyinza okubawa nti kati ataawo Uganda yavuddewo kubanga ebyokkola ng'omusomesa webiri okyasobola okukola ki okyasobola bikola kati wano siina kye sizunga ti nnoonya covid mbeera mukwoza mbeera nnaabangalo mbeera everything bannange tuleme tuve mu mayumba tuyimuke tutambule tubeeko kyetukola otherwise tujja kufiira mu nju ate ebyokusomesa byamasomero kati nga mubiraba bigenda binengeje ebisereba mu mbeera emu obaki
oba endala twakatalekeka tusibule abantu osibule n'abakulabe bona neyanziza nyo neyanze ge omukulu Habi King olw'okunkyalirako wano n'okumpa omukisa guno osanga gukyayinza okubaako omusomesa omu oba babiri oba muntu yenna ali eyo akyali mu kukukulumira gavumenti n'okulowooza nti embeera eri down nti tewakyali kubanga ffe mukyali kubanga mukulu Habi King njawula akyalowooza nti ebintu ekintu tuli locked nti we are locked down. Ogenda okwetegereza ng'abantu bazimba amayumba abantu bavuga mamotoka baguze mmotoka abantu baselebratinga zibathidde mu nkukutu noga ati bosente bakola bupata obwenjawulo noga ati bussente kakati awo nekitegeeza nti tetulina kwekubagiza era nsaba buli muntu yenna ali eyo ali mu mbeera ey'okugamba nti yabadde akola mu ofiisi oba abadde akola mu ki akati embeera bamuggaddewo abiveeko ebyo abeeka akantu katandika kole ajja kuba bulungi obukosi ekiri ekirungi kikusanga oba oyinako kyokola ki oyinako kyokola oba kyokoze yesebo sibula abakulabye abasinzidde mu bitundu by'ensi eby'enjawulo n'abasinzidde wano bonna abakulabye baweerezeyo akagambo abo bonna abandabye abandaba n'abandabira mu bitundu eby'enjawulo naddala mu bitundu eyo gye bamanyi nga ku mukisa guno bandaba neyanziza nnyo okumpuliriza neyanziza nnyo okumpa omukisa guno n'ogamba nti kampulira omusajja ono byakola ki kanfune ku mboozi y'omusomesa ono njagala okubagumya nti nkyali musomesa sisobola kuva mu busomesa olw'ensonga nti obusomesa kadde wange yampeerera neŋŋeya nembukola no akati mu bwagazi nembufunamu digri kuva Makerere era kino ekyokundaba no nga njoza engatto nozikuba eddagala n'okuziyoyoota tekitegeeza nti empapula zange ziyiseemu amaki ziyiseemu amazzi wabula nti mubeebagumu olw'embeera ya covid tusabiragane bw'obanga oli eyo ng'oyina embeera yonna yonna ggwe ng'ola atlist oyina kwolaba akalinga akalungirungi osobola okunkwera nogamba nti waliwo kano akalimu kano oba waliwo kano akantu kafune booti ne booti tuyambagane kati ng'enjogera eriwo tusobole okulaba nga buli omu ayamba munne tuyite mu mbeera eno ate zino embeera ensi ezze ziyitamu pandemics depressions obuzibu buze bubeerawo stress so tuleme kubeera so depressed tufulume mu mayumba gaffe tuge tuyiye era nsaba mukama abankuumire nsaba mugende mu maaso n'okuwagira Habi King Uganda awamu n'emikutu gyonna emira gyakolagana nagyo tusobole okulabanga abantu abali eyo abeetaaga atlist okubaako bwe batuuka oba n'okufuna obuyambi nga ddala mu butuufu bayambibwa mbaagaliza olunaku olulungi amanya nsigadde nze Ssenyange Tauba omusomesa wa history n'ebya eddiini neyanza nnyo neyanze ge mukama abankuumire kale bwetyo puroguraamu yaffe bwetambudde abadde omusomesa Tauba nga musomesa ono asomesa history wamu n'ebyeddiini kansubire tubaddeko nekyetuyiga mu mbeera eno bingi nnyo byetufunye okuva eri omusomesa eno byetubadde tutamanyi tubifunye era kansubire gwabadde alaba oyina engeri gy'obitegeddemu twongere okutunuulira abasomesa bano njagezaako okunoonya n'abasomesa abakyala nabo batubulire ku experience yaabwe embeera eno engeri gye bayisizza wabula gwe alaba puroguraamu eno nyongera okukubiriza singa oba oyina obusobozi olw'embeera eno gye tulimu sibalimba ebyaddala y'enjala etuluma nze Habi King sivangayo nenkuba mulanga bwe gutyo naye ekituufu enjala etuluma bw'oba oyina obusobozi bwonna bw'oyinza okuyambamu tugezeeko okuyamba baganda baffe bano abasomesa naffe tugezeeko okulaba nga tuyambibwa kubanga yo embeera yatabuse abantu bafa otya n'okubaako akalimu ak'okweyiya k'oyinza okukola olw'embeera eno gye tulimu soka tugenda kukola tutya ayina kyoyina baako gw'oyamba ayina kyoyina kwata akatonako koyina gabanako ne munno yengeri yokka gye tugenda osurvivingamu kubanga ekituufu omuntu ajja mugamba asigale ewaka
yakuba obulwadde enjala egenda mutira ewaka agenda kuwalirizibwa afulume abeeko engeri gye yeeyiya abalala omusomesa agambye abalala bagenda kusindikirizibwa okubba ekigenda okubaviirako okufa ekigenda okubaviirako okubasiba so tulina kwerwanako ngaffe okulaba nga tuyambibwa katusabe gavumenti etuukirize ekyo ekyokulaba nga buli munnayuganda afunayo akasente kafunayo ayambibwe nnyongera okubajjukiza nti obulwadde gye buli tunaabe engalo tukozese sanitizer twewa amabanga twewala enkuŋŋaana yengeri yokka gye tugenda okubeera nga tuwonamu obulwadde buno yongera okusubscribinga n'okukola ebintu ebirala byonna nsigadde nze Habikinga Uganda atakumira mpeera bankumire mbeere bulungi mweraba